Banaluwero ebwazibiddwa olunaku lw'eggulo nga bali ku bunkenke nga balindirira okumanya ebinaava mu kulonda kw'omubaka n'akiikirira abakyala mu palamenti mu disitulikiti yaabwe. Obululu baabalidde ku ttaala ku kitebe kya disitulikiti nga baatandise ku ssaawa 11 ez'olweggulo wakati mu kwesindika n'okuyomba okuva mu balonzi. Waabaddewo akaleega bikya oluvannyuma lw'okugaana munnakibiina kya DP Brenda Nabukenya omu ku baavuganyizza okuyingira munda okulaba ekigenda mu maaso ekyamukaabiza. Polisi yatwalidde eddala akabanga ng'emuziyiza okuyingira kyokka oluvannyuma yamuyikiriza okuyingira wakati mu ndula ey'olulekereke okuva mu bawagizi be. Loodi meeya wa Kampala Erias Lukwago naye baamuganya okuyingira gye babadde babalira obululu nga bamulanga butaba na kaadi emuwankizo okusembera okumpi ababadde okubala obululu. These are DRA forms. You get it? We have to cross-check the results as they come. Ombaka wa mkono munisipali Betty Numbers bakireke ya museo mangu bagende. Balete kade ya wade sabibuwa chokela jevale sena yoni bajigana. Olo polisi nemu za motoka yenemu jawo. Wabula polisi chajibu useko ukulawa lukua gonga ingi demunda. Jivawade wa mganyi. Oluvanyuma lw'okwe solosa. Abalonzi basi usempisa bibata nso kweza polisi ama inja. Ngabajirango kubaga noku ingila jivawade wa lido obululu. Olo neyone wanu kuzati ya gasi okubagombolola. Amasasi mbanga nago gakubiddwa ngeno motoka za polisi wezifuira tiya gasi owalangi mayumba g'abantu bakira gye baddukira okwekweka. Mukanyola gano kano polisi elikobe yakuteyo lokole fujo zibadde zoya samu ndane ekitundu mu kitekeke sezo nakulwa lero akulira akakiyo k'ebyokulonda mu ggwanga yingini ya Badiro Kigundu nga yambibwako mu myoko ya Joseph Bimonwa saako mwogezi w'akakiyo k'ebyokulonda Jetha Mtalemwa ne Alex Komuhanja akulira ebyokulonda eluwero ne batandika okusoma ebivudde mu kubala obululu. Okulonda kuno kwadde magombola asatu akola district y'eluwero era ng'ebyokubala obululu bigenze okuggwa nga Komuhanji alangiridde mu na DP Brenda Nabukenya ku buwanguzi. Bategeeza nti tujja kukolera okulaba nti tukyusa emirimu gyetutwala n'okulaba nti tubakyetula bulungi olukiiko lw'eggwanga. Nabukenya afunye obululu 38,852 n'addira munnaayini RM Rebecca Nalwanga afunye 22,236 ate Kadawa Lamura ne Farida Nambiru ne basembayo. Amangu ddala ng'okulangira Nabukenya kuwedde abawagizi bwe bayisizza ebivulu nga balinnya waggulu ku mmotoka ye bwe babadde baagala okumusika. Bwebukedde ku makya abawagizi ba Nabukenya ne bongera okuyisa ebivulo mu kibuga kye Luweero. Obedi Lutale ne Ishaka Mugema bibakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.